byo bya bufuzi pure mwami Museveni ajane police yeje baita divide and rule kati banabya bufuzi yabawula yaula banadini abawude yaude no sango ono we kibuli simanyono wodi Kampala simanyono wawa najana yaula bafuzi bennono ne yetekerawo musimanyimbu eliyeko kyataddeyo kabakawe ebururi ataddeyo kabakawe walwono simanyi kabake gwe yateke jini kuka DGP are interested in dividing Uganda because they know the strength of unity neba no bebawula yaula olwokubanti nabo basangibwanga ebirowoozo byabwe byawufu yensonga lwaki these people have managed to succeed mwe mwatuula mu laboratory yawe bagamba mbu science teachers are better than arts teachers tolina laboratories nalabye kati batagala mbu simanyi tulese luswahili komparuzale olina materials ezigenda odusomesa yolina abasomesa bameka naye gwe ogenza okutuulaawo nolaba nti pulobulemu ya Uganda yeetaaga okwatendingako agenti embu luswahili I don't know kubanga sinaba kutegeera bannansi wano webategeera gw'omukulembeze w'eggwanga otambula otya ne toilet nga musiiki musiiki gy'olaba banno nga batambula n'ekibuloka ki toilet kakati bwe baatuuka eri ne bagaggawala ne bazimba nga bano boobalaba nze sirina bujja nga mugaggawadde because buli muntu yonna effort gy'ateekawo akolerera kuba bulungi ne bw'ogaggawala think about the ordinary person buli w'otambula ku madaala n'otuuka eri waggulu eddaala lino lye watandikiddeko it is as important ng'eri eriri eyo waggulu ne gwe bw'olowooza nti omaze otuuka waggulu eddaala lya wansi liri less important oba not important mba sikutegeera ye ensonga lwaki otulaba nze ne bwe mbeera mubaka wa palamenti onsanga eyo wansi mu kyalo ne manya obubaka bwa palamenti buweereza obukulembeze oba oli president buweereza ddayo wansi owuliriza amaloboozi gaabo b'okulembera lwaki amaloboozi gonna gakaaba omukadde akaaba omuvubuka akaaba omusuubuzi akaaba owa poliisi akaaba omusawo akaaba everyone is crying why can't you go down and listen kubanga mwami Museveni we yatuuka ne banne ne bafuna amalala nze njagala ku ekyokulabirako mwe kyemutatera kwogera mwami Museveni bwe yajja wano yali talina waabwe talina kibanja gw'oli w'amawulire oveeyo mu bitundu bya gw'ova isingiro oli wa isingiro ŋŋendayo gw'ova isingiro kiri mu western uganda kuteddewo miliyoni kumi ondaga ekibanja kya mwami Museveni we kyali nedda kakati nkwongeddeko ttaano ondaga amakaage we gaali they will tell you these people didn't have homes didn't have land today if you have acquired homes you have acquired lands wacha te muddayo eri ne mutandika okuwamba zi square miles z'abantu baffe nosanga nga abantu bonna bafuuse refugees buli muntu kati mu nsi yabwe alina akabanja kaasula atunula and your people have rooted our country using billions of money to go and grab these lands.